Njagala kutegeeza eggwanga lino nti ndi musanyufu kubanga ebimu bwe muba musobola okuddayo ne mutunulira manifesto yaffe twagamba nti twagala okuprofessionalizing omuzannyo guno twongere okubeera ne ba professional players mu ggwanga n'ebweru w'eggwanga abazannya nga basasulwa bwe tuba nga luli tubaddeyo ne ba professional players basatu nga kati twongeddeko owookuna ate amawulire ge nnina nti waliwo n'abalala mubanga sede n'obaoliawo abayinza okweyongerako enteseganya tezikyagenda mu maaso mawulire malungi uganda erina abazannyi balungi nze nabagamba obunafu bwaffe bwali bumu lyali erinnya ebbye lyali lyatuteekebwako ate nga oyo politics asoboka nabanyumiza olunaku lumu omuntu omu bwe yangamba ebweru eyo nga tugenze mu international friendlies era uganda mulina abazannyi balungi naye obunafu bwammwe mutunda emipiira kati omuntu bw'amala okubranding ekyo kitegeeza akatale k'abaana baaba akase naye mukama tumwebaza bwe kiba ng'enkyukakyuka entono ezaakolebwamu kati ensi zitandise okutwesiga n'okugula abazannyi baffe kitegeeza nti krediti eno tugizaayo eri abazannyi bakoze omulimu gwabwe n'obwesimbu bataddewo omutima bayiyewo omubiri ekyokubiri krediti eno njiza mu bakoaches okuviira ddala mu bamakulaapu njagala kuwa ekyokulabirako ky'omuzannyo ogweyogerako Hanisha Muhammad. Mwe ababadde bagoberera ebya Netball. Bwe twatwala Hanisha Muhammad e Namibia mu 2021 mujjukira ebigambo ebyavumwa coach. Fenna. Ne bagamba babagulirira ne muleka abazannyi abalungi ne mutwala ababi oyo muto amanyi ki bikoze bitya baayogera ebigambo nga bingi. Olwaleero Muhammad bw'abanga Bungereza esobola omutwala. Kabonero akenkunala akalaga nti eriiso eryalonda Hanisha Muhammad okumuleeta ku national team teri okola nsobi. Mujjukire ebigambo abantu bye baayogerera miima nasanga nga bamugeraageranya ne Nanyonga Rachel. Nasanga twabadde mu World Cup n'abeera omuzannyi wa match emirundi esatu. Oyo omuzannyi abeera wa bulijjo. Olwaleero we twogerera naye tusaba Katonda ayanguye buli kiki kyonna nakyo kitambule naye alina abamwagala tulina abazannyi bangi besaagala kujja wano kumenya mu kamera nga ebintu byabwe tebinnaggwa abantu be bali mu kukansa okulaba nga babatwala tunuulira kooki mugerwa olwaleero okubanga tulina ensinga nnya nga zonna ziwandiika zimwagala kabonero akenkunala akalaga nti alaze ensi nti asobola naye ate nga twali wano mujjukira bwe twalonda abacoaches ng'abantu abamu si bamativu kitegeeza nti walina okubaawo omuntu akola okusalawo kubanga abaganda bagamba tekiwoomera matama abiri bwe kiba nga we twatandikira abantu be baali tebakkiririzaamu mujjukire baagala Margaret bwe twali tugenda mu Namibia baagala Margaret yali omu ku bazannyi ensi be yali erowooza nti tasaana tanatuuka kugenda ku national team olwaleero bw'otunuulira baagala Margaret y'omu ku babadde abazannyi abasinga obulungi mu World Cup era naye be bali mu kuteeseganya n'amawanga ag'enjawulo okubanga bamwagala so nze ndowooza nti abaana baffe tubasabire tubawagire tubalage omukwano n'obuwagizi tusobola okucyakula olunaku lumu nga Ukraine tiimu yonna ezannya professional tusobola okucya nga tulina abazannyi 15 abazannya professional na bwe kityo njagala kubategeeza nti nze nga babiri ndi musanyufu nnyo bwe kibanga mu bukulembeze bwaffe ne bannange Katonda atusaasidde ne tubanga tulina levo y'omutindo gw'okubaka we tutuuse tukyebaliza Katonda kye tusaba kimu nti abantu bano abaleeta obuntu ntu external forces zino ezitumenyaamenya n'okwagala okututabula tukonsentratinge ku ntalo okusinga okonsentratinga ku kuzimba omuzannyo muyinza okuba mulowooza nti mulemesa babiri oba gwe mukosa naye mulemesa baana bannayuganda kubanga singa twali tuweereddwa obudde mbakakasa ne tufuna ne ssente ne tugenda for international friendlies ne tugenda n'abaana bano nga baweddemu ekiwuggwe twali sobola okudda n'omudaali tunuulira omwana nga acyola buli muntu yenna yali amulaba nga ajjooka naye buli muntu yenna eyalaba acyola ku kisaawe acyola yalinga boolabe engojjo bbyeko omwana yali mukaawu nnyo yali yolesa omutindo nange gwe nali sisuubira abaana baffe balina ebitone ebyenjawulo twetaaga bwetaazi kubaagala tubawagire tubakwatireko.